Enteekateeka eno yatandise olunaku lw'eggulo nga yakulembeddwamu omubaka wa Remi Yaga Theodore Ssekikubo eyagattiddwako ababaka okwabadde omukyala owa Toro District Sarah Opendi, owa Kalungu Joseph Gonzaga Ssewungu, owa Maracha County Dennis Lee Oguzu, owa Aringa South York Audria Arion, sako n'omubaka owa Kasana North Patrick Nsamba Oshabe, era nga balangiridde nga bwe batandise okukunganya emikono 177 gye beetaaga okutuukiriza kino. Ssemateeka oba omutyobodde Parliament Administration of Parliament Act oba ogityobodde, Rules of Procedure oba ozityobodde, era n'olwekyo nga tusaba ababaka baffe bano beekube mu kifuba balekulire kati kubanga process etandise. Nsaba buli mubaka wa Parliament yonna gy'oli oleme kwekwasa olukwesi kwesi luno na luli, ate kakati bano baziyisizaawa, ate kakati batuula luddawa, amazima nti nga Parliament tetuziyisanga. Eye bottom line, nga Parliament tetuyisanga sente ezo. Nga Parliament tetuyisanga nti buli commissioner yeewereze miliyoni 23 buli mwezi. Kati olwaleero kabadde keetalo ng'abamu ku babaka abassaako omukono, ng'era twogeddeko n'abamu ku bano okuli owa Rukiga County ndi omugenyi Roland, atubuulidde ku nsonga emuwalirizza okussaako omukono ku kiwandiiko kino. Parliament tulaba nti obuli bw'enguzi butuuse wala, ate bwe tuba nga MPs be bali enguzi, ba commissioners bali enguzi, ate katunaabeera wali mu paaka mu kosase nga tugobagana bana balya sente eri ebweru naffe wano nga tuzirya, kati kyemba nze n'asayine nze ku lupapula runo tulabe nti tuleeta sanite mu Parliament eno. Ababaka abalala okuli Herbert Tayebo owa Kashonji, ko n'omubaka wa Ikiki Robert Kasolo nabo basizzaako emikono okujja obwesige mu bakamisona, nga bano nabo twogeddeko nabo. Naye emyaka esatu gyemaze wano sirabangako olunaku n'olumu bwe batuyise ne batugamba nti fe ngababa ababarepresentinga mu commission by'ebintu bye tukola bweno tutuuse kikino kye tulina okukola, naffe ne tuba views zaffe kye twagala kibasobola kutwara mu ki parliamentary commission. Now nze omuntu gwemanyi nti alina okuba nga andrepresentinga okiraba ali accountable to me, kubanga mbwe mba siriiwo abatakoze ki abataliiyo. Naye bwabataze ekyo kiraga nti temuli transparency, temuli okulaba ekyo olina okumanya. Okay, so why should he be there? Kitali kituufu, ekitali kirungi ekyakolebwa. Twagala kulaba kiki, lwaki, ate tukola tutya ng'ababaka kulaba nti embeera eyo tugijjawo, embeera eyo teddawo, ne Parliament yaffe egenda mu maaso kukakalabya emirimu nga tewali ebintu bwe bityo nga bijjawo mu Parliament wano. Twogeddeko neyakulembeddemu enteekateeka eno omubaka Theodore Ssekikubo, agambye nti omulimu gutambula bulungi newankubadde ng'ababaka bali mu luwummula, wabula balina ennyonta ey'okussaako emikono era ng'agamba gye beetaaga baakugiweza mangu. Awo eno emikono gye ninawo empapula zange ebbiri nzimaze, manyi n'ez'ababaka nabo buli mubaka alwana bwezizingirire. Naye kino tekyetaaga na kulwana nnyo, kino kikubuuza oyimiridde ludda wa ku nsonga za Munnayuganda. Aha, kati obubaka badde by the way tetugenda nabagoberera. Buli mbaka alondebwa ajja with full rights as a member of parliament. Wano ekituuka wano nti oyimiridde ku ludda ki, ku ludda luli oba ku ludda luno? Wabula omubaka wa Nakaseke South Ruta Maguzi Ssemakula bw'atuuse ewateekebwa omukono aganya okussaako omukono, n'ategeeza nga bw'akyetegereza enteekateeka eno. Oba osindiikiriza ekisiki oteekamu n'amaanyi n'ogamba arambe nti empale ne bwegwa wansi togirondawo. Kakati kino kisiki kyosindiikiriza mu budde buno, nze nkukiriza morale mukimu atandise kirungi, naye nkyabeetegereza nga ku mulembe gw'odongooto, ate n'omulundi guli omulala we wanjiwayo ne nkugamba nti omusajja ono agendaga Museveni agende, nenawe wayingira mu bise, ate tuli mu biseera bya kalulu loga Museveni jjo nenga musajja wange bwate wandeseewo. Naye nga yo gundi isu gy'oliko tukukiririzamu eyokukiriininga Parliament. Ono wabula Ssekikubo amwanukudde. Naye ku nkomerero ya byonna tujja kugamba nti mu Parliament y'ekkumi n'emu wayimirira ku ludda ki? Omukulembeze abeera mukulembeze. Ekigwa ekimu tekirobera abaana kuyimba. Bwe kibeera ekyadonga auto, kakati naawe kennyini olina ne chance nti oba balisi beesiga, nze honorable Ruta Maguzi MP nze nkikulembedde, yimirira olabe esikudde mu Ssebo mukama wange.
Webucha buziba. Webucha buziba. Wachikute chintu chino mkwete gereza. Olabe sapule eno jie mkute mkusavira wiki la Maria. Enteka tekeno echagenda maso ngakati echiri ndiridua kwekulabo obanga chivata andise chivamwe bibala obachi na asobolo kuruanyi senguzi mugwanga.